nga twolekedde essuula ey'okutaano munzikirize mpiseewo obubaka buno obw'enjawulo. Mwana muwala Peace Goreti atumirako bazadde be omwami Ssegawa Charles ne mukyala we Maama Sadaati abasangibwe bakka mu Busiro. Abakakasa nti abaagala nnyo era asaba Katonda abakuume basobole okulaba ku buwanguzi bw'abaana baabwe. Amina okuva ku luuyi eno. Eno essuula ey'okutaano y'akatabo kaffe omutwe gwayo gugamba nti mponera watono. Essuula egenda bw'eti: akasiriikiriro bwe kaali nga katutteko akabanga nagenda okulaba nga Ssaabajaasi gwe baayitanga Ggogo asituka mu kifo kye nga yeesimbanga Ssettala. Natunuulira Ggogo nga simumala. Yali musajja binywera, yanywa amazzi. Emikono gye gyali gitimbaganye agasuwa aganene ennyo. Ettwe lye lyali ddene nnyo kyokka ng'obuuso bwe butono era nga bwakulira mu nkompe. Emimwa gye gyali migazi nnyo era ng'emigo gyagyo gikirako egy'entamu. Effuba lye lyonna lyali lisaakaatiddwa omwoya. Ggogo yayimuka n'obusungu obw'ekitalo naye ng'omutaka amutaddeko abiri. Yamala akabanga katono n'afuluma. Obusungu ddala bwali bujula okumuyuza kubanga ku bavubuka bali Lukuusi be yali amaze okutta, omu ku bo yali mwana we ddala ddala. Ggogo bwe yafuluma Lukuusi n'aswakiira. N'alagira abajaasi be bonna bagende baleete mukama waabwe. N'abajaasi tebaali babi nga basitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi nga bagenda kuleeta mukama waabwe. Ng'awo ffenna amaaso tuteeka mu kkubo kulaba bwe baleeta Ssaabajaasi. Twatandika kulinda, ne tulinda nga buteerere. Waali wayiseewo akabanga era nga tukyalinda okulaba ekinaabaawo, twagenda okuwulira ng'ekiri ebweru kifumba mutuku. Okuwowoggana, enduulu, eŋŋombe, amalenge, leero wamma ggwe ng'oluli wali nalwo ndugeraageranya n'olwali ku njovu ekavumba. Mu kiseera ekyo obudde bwali butandika okuziimeera. Wano ffenna abaali mu ddiro twafuluma ebweru okulaba ogubadde, olwo nga naffe abasibe twerabiddwa. Abasajja ne Lukuusi baali bamujeemedde okugenda okutemya n'okuzibulanga ekigo kyonna bakitisse dda omuliro kiteta, anti n'enkulabira emisaasaano. Abasajja ba Lukuusi baatandika okumuwenja ng'awenja enseenene. Abamu baali bakutte ebiso, abalala mafumu, wamma ggwe nga kyetinze. Nange nalaba biri bityo, konze nti ezigwa obulungi bandagandage. Saali mubi nga nteekako kakokola tondeka nnyuma. Nali nno ŋŋenda neewagaanya mu ndulundu y'abantu, nagenda okulira ng'omuntu ambasa omukono asika. Katono ndeekaane nga ndowooza nti nno abasajja ba Lukuusi be bangudde mu buwufu. Nakanda kwekunkumula mukono naye ng'oli agukutte alinga kabaani. Bwe nayimirira okulaba omuntu eyali ankutte, nagenda okulaba nga y'omu ku bawala bali be nalaba mu ddiiro. Namubuuza nga nze nina amameeme gankubagana nti ogamba ki era onjagaza ki? Yanziramu mu kaloboozi akaakawoowo era akaseenekerevu obulungi ate nga bwe yeerigomba nti lwaki nno oyagala okundeka wano? Nange kwe kumuddamu nti si kuleka wano twajja ffenna. Ono nagenda okulaba ng'omuwala ebiyengeyenge binnyunguka ate nga nkutta nnywezezza. Nange nalaba mwana muwala neefuuliddeko olukokobe, kwe kumukwata ku mukono ne mmugamba tugende. Yali atunula ekizimuzimu n'atandika okusekaasekamu era n'asangula n'amaziga. Buli we twayitanga ng'abantu banoonya Lukuusi. Wano nno nze n'omuwala oli gwe nali sinnamanya linnya twaleka abasajja ba Lukuusi beesaza akajegere nga ffe twetambulira. Mu kiseera ekyo omwezi gwali gwa ggabogabo era nga gwememula bya kitalo. Twalaba ekigo tukivuddemu mirembe nga n'emisinde tussaako kwewuunya kibabu kya Lukuusi. N'omuwala naye emisinde yali agimanyi bulungi era namwewuunya nnyo. Singa era mpozzi teyali muwala oyo, singa nze empewo ezikunta. Mu mubiri yali mukazi naye nga mu mwoyo musajja ddala. Essuula ey'okutaano awo weekomye, tusisinkane ku ssuula ey'omukaaga eno omutwe ogugamba nti tusiyagguka eggendo ssinziggu. Weebale kuwuliriza.